Ya omulungi akyekumidde ku Good Talent. Amawulire ge tukyatambula nago agaliwo ge g'omukulu Muhammad Ssegirinya wamu ne Allan Ssewanyana oluvannyuma lw'abantu baabwe okuvaayo ne babeera nga babalyamu olukwe. Era nkwongedde amawulire gano omanye abantu ba NUP ne Bobi Wine wamu ne bannayuganda kye boogedde ku bantu bano ababiri okuli maama wa Ssegirinya ne maama wa maama wa Ssegirinya ne mukyala wa Allan Ssewanyana okubeera nga baalabise nga bafuna ebibaasa eby'ensimbi ng'ate bigambibwa nti balabika baatunzeeyo abantu baabwe. Sigenda kubanga njogera bingi, kankuwa omukulu ono ayongere okuwa obubaka obusingawo, naye nga nja kusaba bambi subscribinga ate tusobole okubeera ng'ensonga zonna zonna tuzikutuusako. For now sigenda kubanga nsukawo, kankuwa eddoboozi lino. Bye. Bagambye Nalweyiso, tukkiriza nti omwami waffe bye yakola baabikola, ne badda mu kumuteeka mu ttaka, ne bakuba mukyala mukyala Allan Ssewanyana n'agamba mutusonyiwe, abaami baffe bino baabikola. Era ne bagamba mu kaseera kano nze nga nze ebintu biri bwe bityo. Ne babagamba nti tusaba mutuwe ku ssente, era mu kaseera kano abaami mukomera tuli mu kwogera nabo bakkirize bave mu Bobi Wine. Abakyala bano ne babagamba tubasuubiza 20 million, naye tugenda kusooka tubaweeko buli omu 5 5 olunaku olw'enkya. Mukyala Ssegirinya oyo eyazze mu meeting nga yenna asagala busagazi, era nga ye bw'omulaba mu cameras ekiki ekibeera kya mission adda mabega, tomulabangako nga ye yeekalakaasa, wabula oli omukadde gw'asindika ye nadda eri, bw'alaba babazze kamera zizze nga naye atuula ng'abeerawo. Muddeyo katambi akabadde ku paalamenti, omukyala wa Ssegirinya ye omulaba yali yeekalakaasizza ddi bw'aba bbaawo nnyabo. Era nja kubuuza mwe mulowooza lwaki Honorable Ssegirinya akwata Nuwa Mutwe ne Sauda Madada n'agenda n'alayira nabo? Lwaki? Yakimanya nti bano beekolagana nabo banyamulenge. Oyo omukyala mbagamba n'ekigo akoma ku geeti n'aweereza ebintu. Era bano abakyala waliwo abasajja ababali emabega. Ntegeezeddwako Sulaimaani Kidandala. Sulaimaani Kidandala essaawa zino ye mukyala wa mukyala, ye mwami wa mukyala Ssegirinya. Sulaimaani Kidandala yateekamu ne ssente, era 5 million bali ku Javas kati balya bicepere ne Sulaimaani Kidandala. Sulaimaani Kidandala ayagala okulabisa Ssegirinya mu mbeera zonna. Era Sulaimaani Kidandala n'oyo maama Ibula, njagala bagamba bantu mmwe tetwagala kuddamu kubalaba. Honorable Shamimu Malende, abo abantu tetubalaba mu kkooti. Kaakati mmwe kyembadde mwagala mukifunye. Ssegirinya asigadde mu kkomera, Allan Ssewanyana asigadde mu kkomera. Kaakati bantu mmwe 5 million muzifunye, aha babatadde mu kamera, ensi etegedde mulidde. Gwe mukyala Ssegirinya mu chipusi ogenda kwongeramu munnange ofune ekutya za chipusi endala, kati onyirirako okifunye mu mawulire weetaddemu. Njagala okutegeeza ensi, oyo si ye mukyala Ssegirinya. I repeat, mumiransala of Uganda, oyo mukyala Ssegirinya yakuzaalamu omwana, naye teyeekakasa nti n'omwana we teekakasa. Omusajja Ssegirinya omugezi onookola ekintu ekyobusiru ekitategeerekeka, obubaka bwa palamenti obw'NRM ne bantu mmwe mwebuusizza ku bakulembeze ba NUP, mwe obuvubuka obwefuula bu personal assistant bwa Ssegirinya, temwebuuza ku bakulembeze b'ekibiina ne musalawo kino ekintu kiri mu kuba party. Kiraga party ebadde teyamba bantu bano. Kiraga kati era ze statement z'ogenda okuwulira bubuloga ba NRM butandika otukubiraawo nti Bobi Wine yakolaki, naye nga Bobi Wine abadde abawa ssente mu kyama, miliyoni na miliyoni nga zituukayo, miliyoni na miliyoni nga muzifuna. Bantu mmwe nange bibino biri ku record, nesitwa ne mbaleetera ebbaasa. Mukyala Ssewanyana vaayo wewakane mukyala Ssegirinya ne bantu mmwe kiki? Abasajja babonaabona mu kkomera, babano babateekako agantu. Mwawulya propaganda eyali atambula ku Ssewanyana ne Ssegirinya, kati abantu batandika okuconfirminga nti byali bituufu. Ne bantu mmwe kiki? Lwaki mwononera bannammwe ebintu by'obwobufuzi? Bantu mmwe, Ssegirinya afuna ssente mu palamenti. 4 million buli mwezi. Kakati gwe mukyala Segirinya kyogamba obadde tosobola kulya ezo ssente? Gwe mukyala Allan Ssewanyana, baawe yabeera mu palamenti ebisanja bimeka? Era ali mu palamenti. Negwe no 5 million ne babateeka ali n'otyogera mu kamera ebyekisiru. Munnabyabufuzi yeera awase munnabyabufuzi, ndowooza kubanga abakyala baswaza. Baawo Segirinya alinze NTV akawungeeza ekigo nga mutandika okujejemba, twaga twebaza mwami Museveni, twebaza ne Anita Amongi, batwadde ez'obuugi n'amata. Bannange, tulagawa? Ekyo njagala okukibategeeza Bannayuganda, abakyala bano mubegendereze, era ne mission yaabwe eri bwetyo yakusaanyaawo bantu baabwe. Waliwo abasajja bannakigwanyizi be basula nabo essaawa zino abali mu kuba struggle. Sente zemufunye za kibi. Enkya mukole press conference, muzeeyo sente wa Anita Amongi. Anita Amongi gye mugenda mu office ayagala kufulumya zaake. Anita Amongi yali mu bakomerera ne n'otunuulira abawumba tuutu ne mugamba ani yabaloga? Bantu mmwe Bafilisitiini, mmwe Bafilisuuti mmwe. Naye mbagamba, mukyala Segirinya yakwalula esiridde, toyita kaleerwe. Wallahi billahi, genda olya sente zo. Nawe mukyala Allan Sewanyana, baba bamwe mubatunze mu kooti, tetubalaba mu kooti, tetubalaba. Mwawule emandwa n'omugugu. Mu nnimiro state tosobola kukungulayo. Kati sente zemulidde ze mugamba za Museveni zaani? Musimanya bazituwadde lwakwa ebyo bya kisiru, temubitunyumiza. Asiba abantu bammwe. Kati atandise baliisa oli n'ateeka bbaawo mu kkomera n'akuwa n'emmere n'olya sente ez'ekibi ne babalabisa ng'abanaku. Imagine, bannange, eh, eh, eh. Bannange, tulagawa? Ekyo nga nkimaze, njagala ababaka bano mubeere ku vidiyo. Bwenna mbadde mulaba ensonga y'Honourable Zaake. Waliwo olukola okufulumya Honourable Zaake ng'abamu abali ku opposition balulimu. I repeat, mu miransanafu waliwo Honourable Mpuuga Mathias, njalobere ku vidiyo eno. Honourable Mpuuga, tokoze kimala ku nsonga y'Honourable Zaake. I repeat, Honourable Mathias Mpuuga Nsamba Nyendo Mukungwe, Honourable Zaake temukoze kimala okuwogera ku nsonga ye. Ensonga y'Honourable Zaake mubalaatirawo bubalaatizi. Waliwo ababaka ba palamenti abaagala Zaake ave mu palamenti, era njagala bagamba Bannayuganda, abantu ng'abazaake waliwo olukwe ababaka naddala bano abakadde abaaliwo okubalwana bababulize mu ttaka. Kisere mu bukulembeze bwa NUP waliwo abakadde abo, nava mu DP, nava mu FDC, nga baagala mu kaseera kano bakube abo abantu Kyagulanye be yazimba, bababulize babateeke mu ttaka. Mu kaseera kano waliwo abasekere bagamba Zaake aveeyo, abadde atulemesa okuyisaawo deal zaffe. Era bangi ojja batunuulira ku maleediyo bwe bajja eya Zaake beebalama, era n'obatunuulira nga baagala aveeyo. Njagala obbategeeza Bannayuganda, mbyogedde mu mirasanafu nga ndi mulamu. Bwe mba mwagala Robert Kyagulanye Ssentamu atuule ku bukulembeze bwe